o'clock? Are you sure? Did you confirm? Yes, Mama. I hope. And at 4 o'clock. She's ready for you. Hello? John? Nzaku gam, etaka wididi, atel ya taito. Ochegeira, ni wadi yebusigani naika sato. Sato wezi di number. Tewali chigana, eno Uganda tuogira. Masajia mugambi. Kaka, omanyi nawe wali wuchi ofunamu. Yee, omusajia mugambi, nzitunze ebintu bingi nyo, omanyi. Ntunza mataka, mfani, friji, moto, kabyo, nambi tunze. Atenzi banka pasi, kakati nuru echo, nzo msaji njagala mugambi, ama takali ya taito. Sorry, John, kanku dire. Ndimuka meeting, ingina mu meeting, kanku dire. Sorry. Derrick. Wanji. So, yes, please. You're welcome. Thank you. How can I be of help? Kaka, sorry. Now, nyezo kugira mu Uganda. Kakati, waliwe kanisa wensabira wali. Waliko worship harvest. Kakati, omutume, waliwe chiyagambye. Nagamba nti omwezi guno gwa January. Amakungula agasooka gonna tugawe eri Katonda. First fruits. Ndoza chiecho muluzungu, yes, fast food, so, yes. Na hika kati nzo obuzibu wangi. Nze, kwe gamba, olaba, mfunye neka message, kwe gamba, ebyange bigwira wo, nze mfuna, akagwira wo, kemfuna. Nolwecho, nenebuze chibuzo. Tika kati, nze fast fruit, eyo jibogira keyo, nze jendi, ebetia, eba, kwe gamba, diru jemba mfunye, okusoka muwiki, olunaku, olwalero, dire sose, anti olunaku ina 24 hours. Nze nyezo kufuna diru kwe gamba, nefuna diru kusawemu, enda najingira. So mbansa sura ya sawe mu oba ati wali wulwa nga sifu na sente uline mukolera diru na yeni atasa sude wuyo November waliwo no ani mono no inyandira bidde mukasa na nemu wa sente nemu wa diru kwe gamba na atasa sura omwaka guweddeko tuli mu ki tuli mu January kakati uyo mukasa bwabansa sude mu January ezo zaabansa sude zendeta nga nejukira zino zali ziteko kubeya 2021 kakati tuli mu 2022 kwe gamba nibimbuza buza nimbira oni ngamba kakati kangende womusawo mbuze chechinde senyabu Derrick. Derrick. Enyabu. Nsawalo kuddamu mu luzungu. Mduwulira, naye kulogera lunkalubiriza naye mukuwulira. Ndoza nafuna ne D1. Kale, kakati panchize mu luzungu. All your income omutegeera. Nfuna. All omutegeera. Byonna. All your income for January is first fruits. Chogamba, Wemba ntunze friji, Wemba ntunze taka, kwa gamba buli diru jemba mfunyeko, echisoka chempayu. Sente zonazo funa mwezi guno gwa January. All your income is first fruits. Chichi, atakati oga mnakuli dea anti obadde ku simu ngenda kutawula muko naye bwenzira mu luzungu nonsonyiwa nyai ha kakati you sell fridges you sell cars you sell land you know who knows what else over ne bi kanisa bino bye bayita omusomba ya chitatia holy furnishings na byo tu bunzo bigeta Hey, what are you finishing, Gachi?
Nze nkugambye oli yakyogera nze nalaba just kafaananyi ne ngamba ndoza byebyo. But ero biteekaawo waggulu ne wansi bagamba biryawo. Kaakati engeri joina different income streams kwegamba enfunayo nyinza okugijjamu fureji mataka nkitegedde. Kakati nyinza okwesanga nga mu January totunze ettaka kubanga nti abaana baddayo okusomera. Tebatira kugula mataka ku saawa zino okabamu ekyo kituufu school fees actually waliwo abagula kubanga abazadde abamu tebategeka bulungi nno kakati balimu kutunda ttaka abonabo ebali kakati oyinza okusanga nti waliwo an income stream etakuleetedde ssente mu January ekyo kituufu kakati ezisooka mu mwaka katugambe otunze fridge esooka mu February kakati eyebera fast fruit Sembadde manyi afuna just one ne tugenda mu maaso kakati anti kwa enfuni eyiyo yanjawulo tesiba yakiteeka mu kaboksi bwetu tinti kye applyinga to everybody Iyo ya njawulo, tuli wa musara. Chichi ngo woze, Derrick, chichi. Nida, njiteke dena ye, mbade manyinga. Does it make sense? Chichi kola, na ye, mbade manyinga wa salade, tu just to picking ako kamu. Kukamba ze mukama, mbade njaga muweza mutaka. Mutaka. Bine bia friji, kukamba, etakalifuna, na ye friji. Simani, nze mendoza yange bade tumwe just one of the just one of the areas. Na ye olaba Bible esomesa nti we give the first fruit of all our increase. Eyo musajja yogere ekigambo. Increase chechimuruga. Kwa gamba mu byonna engeri ssente bwe ziyingira mu byonna byokola kasitofu n'amagoba byonna kwa gamba obwoteekayo n'oteekayo ku mfuriji n'oteekayo ku enewe nkitegedde naye bannaye first fruit eroza tejja kunnema tejja kulema olina byoli musajja w'amaanyi olina diwe ziwerako mukama kirabika abadde mulungi mu bulamu bwo naye omanyi webane nnyoku ndabula kakati omanyi kyengenda okola ngenda kuwa first fruit kakati second fruit ku fridge ngenda gikuleetera kankumewo nyabu kankumewo mama tweyanziza nnyo next